yenna ebikolwa ebyobutujju ebikolwa ebyobukyayi ebibaluseewo mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yaffe. Abalonga twefuga abalonda mmoto ennungi ey'eggwanga lino etugamba nti ku lwakutonda neki ng'okomeddwa sitaani akkemi kutta kuyiwa asidi kuvuma kukonjera kuwayira weebuuze nti bino mbikola ku lwakutonda na nsi yange. Despite his call for peace, Buganda Kingdom Premier Charles Peter Mayiga centered his appeal to respect of the rule of law in the country where it has been even abused judicially by those who are supposed to selfishly respect it and protect the vulnerable. Nti tulina okunyweza obukulembeze obutambulira mu mateeka, bakiyita the rule of law mu Lungereza. Obukulembeze obutambulira ku mateeka bwesigamye mu bitongole ebikulu bibiri, ekitongole ekiramuzi n'ekitongole ekya poliisi. While the government side represented by the Vice President Edward Kiwanuka Sekandi sounded worried about the insecurity in Kenya that has left scores dead ever since Uhuru Kenyatta was sworn in as President of Kenya, with the latest being the killing of 148 Garissa University students by the Al-Shabaab Al-Qaeda finance agents, the Islamic militants with bases in Somalia. However, he called for security, vigilance, Uganda is to survive. Okulonda kutuuse, commission yalengeridde nakani, njagala ebirime kututiisa na kutukyusa, wabula twongere kubeera balungi n'okuba nga twetegese bulungi ogenda n'eyo program gye batuwadde. Process y'okulonda si mpya, tugibaddemu ekiseera kiwanvu, tubadde tulina elections, twandibadde tugenda tuyiga buyizi okulongoosa so te sikudda kabbinkano kakulwanagana kakubukyayi bwaki. In spite of the calling, among other dignitaries that attended was the former Buganda Kingdom Premier Mulwanyamuli Ssemwogerere, UPC President Olara Otunnu, members of Parliament, and the Vice Chancellor of Makerere University.